sereza video eno sereza katambi kano buli mtu sagara agameti saategedde amotivize Uganda mazima nyizirimba teziba wa information information njala mujijewan botuga abanti amaso go muganda gali mungalo ntegera bulungi nnyo nokusima nokutegera chigenda maso singamba akirabiyeko nga chindi mungalo banga akirabiyeko physically chituita amaso go muganda gali mungalo webuzizako okukukuta okuliwo mu ngeri jabatambuzamu omugenzi Yakobo Oulanyah nga nesanduke yennyini jibamuletiramu nakati jali mutechuka nga nebende wera kwerinsi betevako balinga basibye tundu bale kulole chitegeza waliwo ekintu ekyamaanyi kyebako kusaki batayagala nsetegere nga betugamba nti amaaso g'omuganda gali mongalo chitegeza njagala okutwala okusomoza kwa enkuna eri bannayuganda mwenna njagala mumbuulire nga katukuswaza sitani ani yalabyeko omugenzi gwa Yakobo ani yalabyeko omubiri gw'omugenzi Yakobo Oulanyah ani yagulabyeko okuvalwa gwava je gwava ebibuuzo bino nno byonna byebabuuza binziza ku kiri kyembagambye nti amaaso g'omuganda gali mu ngalo kubanga yasiimi yalabye alabako wepo n'omuddugavu okumanya ekintu ekituufu kimala mutuukako n'akituni kimutuukako n'alyoka akimanya nti kyekyo kati nno ensonga betugivaako saagala baluyisaayo olw'ensonga mutegedde nti amaaso g'omuganda gaba mu ngalo wepo n'amaaso g'omuddugavu gaba mu ngalo ng'amaze kulaba kubanga ekintu kimutuuseko n'ategeera wano nzijamba gamba information muga Lumbuye alo ne mwebuza buzanga abafuko bana abantu gonna mazi nene mbagamba kijja kutuka jemuli wepo mujja kitegera bulungi nyo munnimi ezinja ulo mukirabiyeko mukitegedde atenjagala mugula amaaso mutegere kubanga eninsije tulimu nga mugira basiweri enseri bidala nyo so no njagala kutanga ngabaganti ekigwaru kicha lero njala kibategeze nti akabinkano naye nokukuta okuli mukukweka omulambo gwa Yakobo Oulanyah kiki ekigulimu nabagamba omulambo state ya guwamba teri agenda gula bako kati njala tandika nga mfundikira ekigwaru kicha lero nga bategeza nti temudda nga mukunyoma information orenso nga nti omuzungu lewa mugati wali waluwe chiyengi ne chine chiyengi chilimu kala ndala nyo china nama guluwa gasuka mwana oba mwabiri omuzungu wali ya kitingira o neba na Uganda mwine chizibu chimu bomu ya information mga katuli inde TV za Uganda tezina chizigenda kugamba yesu wala chumbaga manti amaso g'omuganda gali mungaro amala kulaba kumwada kumulambo gwa Yakobo Oulanyah nedda kati nno ekigwaru kicha lero nkifundikiddawo njala tade kale video lwa lero njala mutangingire omukyala gwe bayita yaliko speaker wa Uganda omukyala Rebecca Aruto Nakadaga njala mutangingire omukyala w'ebyobulamu omukyala with a change nina ebibuuzo bye wano namu ebibuuzo bino njagala mubyebuuze nganze naye nga sinagenda kuntangingira abo wabadde wano obubaka obuvudde ku mutimbagano bwe buluwa obavu ko buvudde ku mutimbagano bame ba parliament abasinga obujibade babuuliza mu nkuwo ngababuuza omukyala speaker of parliament no myuka wetayebwa ngababuuza uwai twandiyagadde okulaba ku mulambo gwa Yakobo Oulanyah nga bwe gufaanana munnange omyuka wa speaker ne mukama we speaker nga bagamba nti fe ababiri twabalabidde mwenna babaka ebikumi bitaano anamba biri njana kubuuza anita amongi wali ogenze mu bwenzi ne boyfriend wa atamanyikiddwa chief justice winyi dot walaba ku mulambo gwa Yakobo Oulanyah anita amongi wali ogenze mu bwenzi ne mukwano go chief justice winyi dot walaba ku mulambo gwa Yakobo Oulanyah Thomas Tayiwa omuvandu mu munyarwanda yesiba banyankole walaba ku mulambo gwa Yakobo Oulanyah era parliament eyali mu bakise ebikumi bitaano mwana mbameka goba tegerera goyina amaaso gaabwe mulekera kusirwa za abantu eyo sigenda kulwayo kampala ge kofini gye baletemu Oulanyah bwe inokubeera kubanga mu buwangwa bwoba n'obulombolombo n'obulombolombo bwo n'obuli muntu mukufa waliwo kye tuyita okulaba oba okulaga abantu omubiri gw'omugenzi abafudde kye tuyita body viewing abantu bangi nnyo bafudde mu Uganda emirambo gyabwe ne bagiraga naye buli mulambo mu seveni guliko question mark nti yaguse tebagulaga sanduke nga bweri eyo Oulanyah gye bamutaddemu erina kubeera bwetyo era ng'esobola okugulibwawo omuntu n'alaba omugenzi nga bw'alina okuba eyo sanduke bwetyo bw'alina okuba nga buli muntu asobola ogiviewinga n'alaba omugenzi bulungi nnyo eno erisirudi tewali gwe bakkiriza kulaba mulambo ekyo nga nkimaze ekyo bwe nkimala nti abakulembeze bonna bagezezzaako okuba nti babuuza ebibuuzo munnange ne zireeta Dr. Ruth Acheng
ne mchala yaliko speaker wa Uganda Dr. Ali Kadaga na agamba nti omugenzi yambulira konti mulwadde aine bilwadde mulumaruma era nechigamba ko yoseti bahoro tobasira mtono wathara kizinsia leta nti omugenzi gwenkula nti omuntu gwenkula naye etali fit kubera nti munange aine bimuluma Yose tibahuru watapasimu mtano wakala kezi mzeze ni siyareta msanga bisive njagala be exposing uruwa aliyo kubamu mundeshe Kati ntandisa kwetu Eno message njagala egendi Dr. Ruth Acheng Oziza mpali ya metinori mbaba na Uganda Uroku wanti mwamanya nya nti okuo gilo luzungu obo chigade Muna Uganda asemba yu wansita genda tegela vichi vyo yogera Era yeso nga lwaki nti abazungu batu siwa mufuge owe nimi zaabwe engwi enimi zaabwe engwira nga tebasobola kukiriza muntu yenna kutegeera kigambo kye kiba kitegeeza thani oba okusinga okukiba kulya mu lulimi lwabwe Dr. Ruth Acheng eyayita omusawo mutendeke ayina diguli ku mutwe gwe n'olowooza ng'omwana owa P2B owa P1B atasobola kunyonnyola gwanga okuggyako okulimba ebipapula by'osomye byonna state yebikuwandike byo bisome kubanga tubadde tuvudde mabega tubaga nti omusawo mugenzi baamutta businga muwakana Tata najana abiyogina zike njini kama kogira na imbiyogira. Ilanga sinata nika Dr. Ruth Acheng. Jaira kweba za omu meba pari ya metugubaita Gilbert Oulanyah. Gilbert Oulanyah nyono musajja ateri antama. Iyo nja genda yu naenduza mweba zimweba zi. Thank you very much honorable Gilbert Oulanyah. Because amongst all the MPs you came out bloodily and you asked the questions until Museveni's agent, that is the deputy speaker, stopped you from asking questions. Thank you very much, Honorable Gilbert Oulanyah. You are one in the million. And I know right now that the late Jacob Oulanyah, whenever he is very happy. Dr. Ruth Acheng, avuddeyo n'agamba bw'ati, mu parliament ng'ensi yonna ejjudde n'agamba bw'ati. Ekisoka nze sijja kula information nga simaze kubuuza. Olwaleero ngekinzizeeyo nsoose nenfuna gwe tuyita physical doctor oba gwe tuyita omusawo abakwasaganya obulamu bw'omuntu okumanya oba gwe tuyita physiotherapist abaddenga akwasaganya omugenzi Jacob Oulanyah. Nenfuna ne omusajja o trainer oba gotuita trainer oba gotuita omutendesi abadde atendeka Jacob Oulanyah mu gym wepo abafunya abantu basatu abadde amutendeka mu gym noyo abadde amutendeka privately nga amutendeka abantu bano bangambi bati nga sina gena wa Dr. Ruth Acheng bangambi omugenzi Jacob Oulanyah abadde physically fit to the extent nti on daily basis abadde akola physicals abadde agenda mu gym abadde akasuka n'ebikone mu banga kintu ya sparring nga talina ku watu onawa muluma era na ngamba nti ebyo nebyogeddwa lero gema kwekansa mu 7 gakozesezza okubuzaabuza bana Uganda era bombi bampadde ekintu kimu nti omusajja ekituufu basemutte kubanga byonna ebyogera tebikwatagana biringa mpale za 7 oba mpale za Yoseti Babalo tabasala mutano wakalekeze ekisinga okusesa omukyalo ono agambi bwati Dr. Ruth Acheng, Ruth Acheng agambi, nti ebiviriddeko omugenzi Jacob Oulanyah kufa, nti ngachari kusende setendekero emakerere, Jacob Oulanyah yakubwa esasi mukuwe karakasa, esasi nolimuvirako emu kuchitumbu che ekyomubiri, ekifunctioning genyo, okubate isha asobola kuweleza mubiri, okutuka rafu nye binobi nebizibu emuletido kufa. Madamu Dr. Ruth Acheng, njara kubuza ekibuzo munnange. Mukuru Jacob Oulanyah buchanga abera ku nsi n'amala ku university tewali record ye nakabere ku Wikipedia ye waraganti yakola ki yafuna obuzibu ku mubiri gwe gonna olwesa sibanze kubali mukuba tekina okyogerwa nemba sa gwe mbuzi zata nacho watogedde kati gonova no garment esasi lino liba mukuba eddenyo delivery deko okuleta ebintu bino wamanga gobi oyogedde mu bintu byoyogedde oyogedde no gamba what Ogambye nti omugenzi Jacob Oulanyah afudde talina obanga lakinga kituita bone marrows mu mubiri gwe era nga zizimuviriddeko okuleeta ebizibu byonna bibadde bikoze eki bivuddewo atamanyi bone marrows gwe njagala okwogererana mu Luganda olutegeevu bwe tuyita obusomyo obusomyo buno bubeera mu magumba gafaga abantu n'ebisolo era kyokola nti omusawo omugaati amagumba gano magaati genda olya ku bigere by'ente Kati obusomyo buno buyina ebintu bingi nnyo byokola mubiri gw'omuntu n'embisolo. Kati omukyalo n'agambye nti omugenzi Jacob Oulanyah afudde nga tachalina bone marrows.
atenga tuchimanyi nti bobango lakinga bone marrows toyina kintu kyosobola kuwekula kubanga magumba gaba gemeketanga bajaji ekutuse kibachi oba etachalira breach ngoulira gatambula ganyuma kwa kati mukuru madam Ruth Achen Jacob Oulanyah bbanga lyabadde mu nsi tewali record ya ganti abadde amagumba gameketa oba yafuna ko buzibu no wa magumba oba bone marrow. No, that is a big lie. Stop lying to Ugandans. Omuntu aine kizibu kya bone marrows nezitu ko kwa grand zivide cause of death abata kya asula na kutambula kubanga abata kya asula amagumba gwa tabaji kitega kya asula supportinga mubiri kubanga omubiri guno gutudde ku magumba kati amagumba gatwala weight iyo ne yenyama kati ngambo tejja kubolanya abadde avuga pichipichi eweza almost kilo 5 nokusinga wo